embeera ebadde olunaku olwaleero era olunaku lwabyanfaayo nnyo ye friendly esembyeyo ttiimu yaffe nga tenagenda njeru kyobola lwa tugitambuza twafuna omukisa gugitambuza obusiro noosi wokka mu katundu weerinaanye gye yakuba enkambi olw'embeera ya covid so nsuubira nti friendly yebadde esembayo naye ate ndi musanyufu kulwa friendly eno kubanga bannabusiro bandaga kye baali batandagangako bakomawo mu kisaawe ne mukire bannamawulire bannabusiro baakolaki bakomawo justin abadde magogo yekka sikakiri ne mulabe taano apo abantu bangi baagala essaza lyabwe nga busiro so nsuubira nti kiwa abaana bano abali mu kisaawe ekifaananyi tebasambira nsubuga wabula beesambira basambira n'abantu bano abali ku kisaawe bwe baswaza baswaza bano baki baswaza bano bantu so nsuubira nti ttiimu yaffe bwe naaba evudde wano eno tugenda okudda mu nkambi ate twetereeze tulabe final days nga tugenda enjezi so sirabangako sizoni ezitowanga sizoni eno that is financially nabagamba twabeerangawo ng'abantu ali ajja n'ayitayo nga nze muti omukulu nenkola ki nenyongerako so nsuubira nti sizoni eno ebadde challenging eri bannabusiro eri busiro so naye kyendabyeko zamulabe ku mathayi siwalukagga azze tulabye abantu ab'enjawulo bajja ajirubinga mamula bajja n'olukiiko olututenkanya nga betukola ki ne bakama baffe bassebwana ne batukwatirako so okula nga tukola ki tuggusa naye kye tuteeka mu baana ti sizoni eno tebagikonsideringa nga sizoni z'endala wabanga batusaba ssente babeere considerate tusobole okulaba nga tukola tutambuliza wamu naye nga nsuubira financially tetuba tetukyali bulungi nnyo tukyali bubi naye tusuubiza nti bannabusiro bajje ku boodi bongere okuyamba ttiimu yaabwe.